Sebo kitange. Omulungi. Taata mbadde ngezeeko mu ndiga zo. Yes. Taata ngenze okulira olususu lw'onsusuukirira. Nga mpulira embeera etali ya bulijjo. Nkuwulira. Taata kwe kukiibakiiba. Taata nenkiibiriza. Taata mpaka. Wano ku mulyango gwo. Kituufu nnyo. Sebo kitange. Siiga ekifaananyi. Sebo kitange. Wangi. Nandigambye nti waliwo abatuzinze. Taata ezo ziba nsanafu. Nsanafu tazizinda. Sebo kitange. Mukulu. Nandigambye nti waliwo abatusazeeko. Taata abo babeera babbi. Babeera babbi bayaye. Sebo kitange. Nkuwulira. Abantu b'omukisa guno okutegeeza. Tulina abagenyi. Tulina abagenyi. Ye taata. Mu luggya lwaffe luno. Ye taata. Bakikubira engalo ez'omuyika bazzukulu bakalibbala ensi bwe tubanga tulifuna abagenyi wano. Taata. Abagenyi baba bagenyi. Ye taata era bajja kugeya nga bazzeeyo bajja kwogera nti munnange balinga tebakuba ngalo. Ye gwayogera gwani gwe sirengera obulungi gwani kubanga bakubana nkuwulira bulungi gwani. Sebo kitange onansonyiwa okwogera ebyo byonna nga sinaba kweyanjula nga sinaba kutottola mannya gange nga sinaba kutottola binfaako. Sebo kitange erinnya eryange nze Kawalya. Gwe Kawalya owafa wense Kawali nkutegedde bulungi. Mutabani wani? Mutabani w'omwami n'omukyala Kasumba. Wano wennyini bakasumba wano wennyini mu luggya luno. Taata enkuyege bezikyakubira enduulu. Abakubira Kasumba engalo ez'amaanyi muzikube kuba Kasumba waali zikyamukubira enduulu. Kituufu nnyo. Oyogedde bulungi nnyo. Sebo kitange. Bwe Kawalya gwali awo ku mufuubeeto. Ye taata. Sebo kitange. Nkuwulira bulungi. Waliwo taata abasooloobyemu. Kuliko abasooloobyemu. Ye taata. Ennyindo ya mwamba oba ya kiwi kimu? Sebo kitange awo wenzija. Taata alina omutwe gwa mwamba. Oyo aba Muganda. Taata aba mugagga. Aba mugagga? Kubanga mwamba tezimbibwa mwavu. Kikulu nnyo. Sebo kitange. Taata wenzikiridde mpaka ku bigere bye. Taata neetegereza ng'alimu engeri y'akabaligabaliga. Akaki? Akabaligabaliga. Bakabali? Pozo yaffe. Nekyongera okutegeeza nti musajja mugagga. Nti ekigere ekimu kirinnya kwa kiserereeta. Ekirala ne kirinnya ku ki? Aba asibamu. Ku buleeki. Sebo kitange. Taata agukolodde bwantoogo obwe buli bufa nnyingo. Sebo kitange. Yenna amwenyereketa. Sebo kitange. Yenna amegeredde. Sebo kitange. Yenna ayaayaana. Awulira ayagala kwogerako naawe. Bw'aba nno ng'ayaayaana omusoga akeeta akadookooli akageme akakwata kamukwasa akadookooli. Weewaawo. Mukadde wange omulungi taata Ssebintu abavu eno nkuwulira mukulu nga nze wuuyo taata nga ngobye bumale kubanga obusonzi bukeerewa. Kituufu. Mukadde wange nga nze bukanzu kubanga obusuuka buwenjoga. Kituufu. Mukadde wange nteredde bubya kubanga obuwombo bwewunzika. Kituufu. Mukadde wange bw'onompa ssaki taata n'atuuka gy'oli eyo kubanga singa si gavumenti eno eriko kati mu kiseera kino gwotirabulwa kubanga gwafuga. Mukulu bwe tugera mu gavumenti y'Emmengo taata atuula mu ntebe yabeera Katikkiro. Mukadde wange bw'onokkiriza n'enzija mu maaso go onondeba kubanga ne wano wendi newondese ninga omukristo agenda ofuna esakalamento lya penitensiya. Bw'obanga oyita bwe wayise nabo akukatira ebikaata kubanga otereze bulungi. Kkiriza nkutegeeza ebigambo bino. Eno gyozze tetuli bansene bazzukulu ba Kalibbala ensiisi. So tulina neyimba waffe mulungi nnyo wa Lugave muzzukulu wa Ndugwe Katende. Ono yatuma abaana bamukiibi. Kkiriza mpite mukiibi owa neyimba akuyambeko okiyibirize mpola mpola otuuka obwoyi buno. Bulira engalo ez'amaanyi ez'omuyika nga twebaza ddadi.